Ah! Yeah! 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 Banange katyaliwa. Ah, nedda banange kyote kigenda kukola. Katukola dduyiro atuli mu kusaagirira saagirira. Omuntu n'omugamba tubireke n'akulemerako mbu ŋŋenda kusala. Omuntu twajja kusala lubuto gweyongera bwongezi kugejja. Sisobola kudduka wenneetoola ekizimbe bwe nkyetoloola nga gw'okyali mu kkole tovaayo. Ŋŋende kakiganye. Atangasizza, tangasizza obudde bwange bwe mutaddemu tagenda busasulira. Okitegeera? Ntaddemu amaanyi gange tagenda gasasulira kubanga tansasula. Naye nali nasalawo muyambeko ng'ayambako omuntu. Naye ekitegeeso kino ekintu kigaanye completely, kigaanye tukireke. Tubadde tulina kutuula wano tumalira wano yeno finishing line. Nakugambye twala ekizimbe omulundi omulala gumu oba ebiri. Okitegeere n'omulundi tegunnawera n'ekizimbe tetunnakituuka wakati waakyo. Ojja owekera bwe nziruka bwe nva eri, bwe nkulindira eri, bwe nziruka bwe nva eri, mmwe munjogesako mbu ndi kooki mubi, ndi kooki mubi. Ndi kooki mubi. Kati ojja owekera weekutte ku bisenge. Mazima ddala laba, laba. Laba olubuto lwe tugezaako okusala, laba. Tumaze ebbanga ki mu dduyiro ono? Kama nawe ekizimbe obwedda neetooloola ekizimbe nga mpulira nkooye. Toyogera bintu bya kisiru. Emirundi ebiri gyawa. Ajje ngubuuza, tumaze ebbanga ki nga tukola dduyiro ono? Tugenda mu wiiki nnamba. Tutulwanirira ki? Nkuvumyeko. Otoyagala kola, genda. Genda. Nze nakugamba otoyagala kola, tambula ogende. Sikwesibaako. Nange ebbanga lye nabeera naawe nalaba nga kinnuma okubeera ng'olubuto luliwe luti buli musajja akugaana. Ne ngamba aa nga kooki omutendeke kankuyambeko olubuto tulusale, olubuto lwongera kwepika. Bwe twayawukana n'ogenda ne weegadanga n'ofula olubuto sikitegeere. Sisala olubuto nga nsala mwana. Mulimu omwana temuli. Mulimu omwana temuli. Naawe kati kino emyaka z'ekyazaala. Kati kiki ekiri mu lubuto kitasala? Toyinza kuba muntu alaganya bwodi amasiba kakana muguze nampulira ngudde n'ekigeri emmanga. Oba ogwa n'ogwa, ndi mwana wa nnyoko. Oba ogwa n'ogwa singa ogudde n'ofa n'okufa. Obudde bwange bwomalidde gwe tobubala. Akatuzaako ki? Uyozeewe weebase ku kisenge. Omuntu akola dduyiro ng'asala weebaka bw'otyo, ako kakodyo ki? Ako nga sikamanyi mu byaffe ebya kocingi. Sikamanyi akako okwesigama ebisenge odduka. Oba olina okutekamu amanyi n'odduka, n'odduka, buli lw'odduka oba osala. Okitegeera? N'okola press up oba osala, n'owanika amagulu oba osala, n'owanika emikono oba osala. Tolina ky'okola buli kimu, oli leze, very leze. Stupid. Obudde bwange bwe bunnuma. Ekisooka togenda kumpa ssente. Ekirala sizaagala kubanga tozirina. Naye kyannuma ne ngamba obwana obuwala abasajja balina ssente mu kibuga tebabalaye mu kivulu kya Luuna. Abasajja abazeeyi balina ssente batandika n'okweyerusa. Ssente balina kye bazikola, banoonya obwana, obwana bwa yunivasite bukulyako ssente. Nengamba bw'osala olubuto n'olugyako kiba kitegereka, tuba tulya ssente, bulya ssente embandya. Neeraba by'olimu olusiba ate olwagala olubuto lwo, olwagala. Olwagala tolwagala. Siwagala. No, engeri gy'oluwembejjamu olwagala. Kati kama ndukole nti neyambule osobola okugyako olubuto n'olukasukweri. Ntofuddeeyo, mu kiro ekyo tofuddeeyo, ninga azaasala bagaba. Ninga azaasala. Gamba kankubuya ebigambo bino. Nze nfuka gy'onfuka mumbi era nze ngenda kukwata ngende nakivubo. Ngende nakivubo simanyi ono wakooki Riki. Aliki? Riki. Abo bambwa abo baleetedde abantu be baleetedde eggwanga lino okubeera kweyembera gye limu. Abo baliki be bavuddeko egundi kasasiro okuyiika mu kiteezi. Babi kati ogenda kukolera ki? Yalina omwana gw'atambuza, omwana oba yalagawa. Okitegeera? Tolina njawulo na mwana gwe yatambuza, nawe atandika okutambuza ebyo ebintu eby'ekisiru. Togenda kusala, Liiki akwongera kwogeze kugejja. Tozitundangamu coaching style zange, coaching tactics zange, coaching profession yange gigezaako awo bakooki Liiki. Ogende nakivubo mudde mu kasaabe ka Hamu mwebake. Oba kwana? Liiki akwana. Sinaba nakwogerako naye. Kwa kooki bonna lwaki ogamba yakwana?
Temuja biya galayo, temuja biya galayo. Nkulaba, amasoka kuli mungalo. Munyena gende wako chiriki, mbukumafuma. Na wali tukolobu kodiyo. Wali genda wali, awo. Kula kasemba yo. Nyambakwe, nyambakwe, chinechuchi yambakwe. Wechitu takuyamba katichi nzo kuyambiru omwana mase. Kweba pichabu kazi. Kweba kete wali butense njagala genda. Njagala kumanyoba nchita, nchite. Chabu kazi, chabu kazi. Otene no tinga kurukurulana. Agurumide bananga, agurumide, agurumide. Singa eri mugonga ye maso bananga. Ya, kugambye no. Où est-ce que tu es? Vous allez vous donner un bousou, vous allez vous donner un bousou. Vous allez vous donner un bousou. Simu, oyagala genda waliki, mudeyo mwegadangira mukasawe. Okiwulira? Nina kakatira. Okiwulira? Leta mikono, leta mikono, leta mikono, leta mikono. Okiwulira? Sigenda, weba kichabulamba. Kachuka. Botasala lero nga akuta. La puta. Kwa kudamu kwa ya wa asma bariki. Imidia. Faster. Oso wote. Onyuse. Imidia. Stand up. Hurry up. Yangwa. Tolibude. Yangwa. Tolibude. Kateke yao. Come on. Faster. Tosireinga. Kuna wuchi. Tosireinga. Mkutadi. Nyenzi. Onara mama kasi tunakula. Kukugamba teka yo sireinga. Kuna wuchi. Genda. Kubake ndagene. Nsinza kuduwa kukua migongo. Kukubanga kubachi. Sika exercise. Atenga katindaba nti mbate waluwe njau. Uliina ni mwenene njene katulaba nti ngeza ako. Na hiye tasima. Abena mabufumi. Atebe waba okochi bonna bankola abagala okunkola ko haga mambo bagala kunkwana nza tali mukazi wo olinga nge yasubula ati ndi kya maguzi ekyo oba ogenda genda